Eyeesimbyewo ku kadda ya FDC mu kalulu ka 2016 Kizza Besigye alumbye munne bwe bali mu lwokaano lwa pulezidenti muna NRM Yoweri Museveni kukyayise okozesa obubi w'ofiisi ye. Besigye ekyokunenya Museveni akyasigamizza ku bigambo bya z'ayogera eri abo baavuganya nabo. Kinajjukira nti olunaku lw'eggulo Museveni yavuddeyo n'alabula nga gavumenti gy'akulembera bw'etajja kuttira muntu yenna ku liiso eyeenyigira mu kuba abawagizi ba NRM gye buvuddeko mu disitulikiti y'e Ntungamo. You don't attack. You have no right even to point a finger at me. Bw'wabaawo amenya etteeka pulezidenti si yalina okuvaayo alagire nti wabeewo ekimukolebwako. Ebitongole weebiri ebya gavumenti ebinoonyereza ku bamenyi b'amateeka. Wabula Besigye ebyogerwa Museveni abinenyeza kakiiko k'ebyokulonda kagamba nti kalemereddwa okukoma ku pulezidenti Museveni gw'avuganya naye. Kakiiko k'ebyokulonda twakoogerako dda nti muggo Mwami Museveni kwatambulira katambulira ku ntoleze. His allegations are not new, and for that matter we are not bothered about those allegations. Besigye nga kati okwenja akalulu akwolekeza bitundu bya West Nile ayagaliza bannayuganda amazaalibwa g'omulokozi ag'emirembe wamu n'omwaka omujja gwagamba nti bwe kataligirya eribiika. Abantu kye baagala kijja kubaawo enkyukakyuka mu bukulembeze mu ggwanga lino ejja kubaawo. Tekitegeeza nti abali mu bukulembeze bajja kuta nga beeyagalidde bajja kuta mangu, naye kusinziira ku bumalirivu bwe ndaba mu bannayuganda mulundi guno nkakasa nti ne bwe banaagezaako okubba nga bwe babadde bakola naye tekijja kusoboka. Bino Besigye abyogeredde mu maka ge e Kasangati bw'abadde tannabakana na lugendo olumutuusa mu disitulikiti ye Arua. Julius Senkandwa, NTV.